Chadachi President Yoweri Kaguta Museveni alonze ba commission abatuula akakiiko k'ebyokulonda oluvannyuma lw'ekisanja ekikadde okuggwako ku bbalaza ya wiiki eno. Abadde ssentebe omulamuzi Simon Byabakama aweereddwa ekisanja ekyokubiri n'omumyuka we Hajjati Aisha Lubega ne Commissioner Steven Tashobya. Bakamishona abalala balondeddwa abapya kuliko Dr. Samali Simba Kayunga, omusomesa w'ebyobufuzi Anthony Okello, Pamela Etunu Okudie n'eyali omubaka wa NASA na Municipality Robert Kasule Sepunya. Ababaka mu parliament bayuzayuzizza balondeddwa nga bagamba nti babalina mwesuubiri amaanyi. Betwogeddeko nabo basiimye bakamishona abapya balondeddwa nga bagamba nti bantu b'essimbu abaweereza mu bifo eby'enjawulo mu gavumenti eno. Justice Byabakama, muntu muyitirivu nnyo mu bintu ebyo. Olaba nti waliwo we babadde bye bakoze birabika. Enneeyisa yaabwe tugimanyi bulungi nnyo. Bantu bakakkamu ndowooza bajja kutuusa bannayuganda gye baagala. So omulimu bagumanyi nabali senior citizens nga babadde bakola ne gavumenti bamanyi kyokukola. Akakiiko kano akalondeddwa kazze mu kaseera nga ebirumira mu gavumenti eno oba mu kitongole ky'ebyokulonda bingi. Ekirungi kya byonna nti buli ekirumira mu kitongole ekyo kyababuulirwa. Kyokka ababaka abamu si basanyufu nga bagamba nti akakiiko keeyongeddeko abaali ababaka ba paalamenti aba NRM abagwa ekiyinza okubaviirako okubeera ne kyekubira. Kubanga bw'olaba ku kakiiko ako kuliko ba former members of parliament, Honorable Okello we NRM, Honorable Kasule we NRM, Honorable Tashobya we NRM ne Justice Byabakama. Byebyo bye twadde tusaba mu review nti bakadas bakendeere otegera bulungi nnyo wabeerewo obwenkanya kubanga erina kubeera independent baleme kubeera luuyi lumu. Waliwo abagamba nti enonda ya ssente Byabakama n'abalala bongeddwa ekisanja erimu ebirumira nti kuba ssemateeka agamba nti omuntu waba wakwongera ekisanja kirina okukolwa waakiri emyezi esatu ng'ekisanja tekinnaggwako. Kyokka ebbaluwa eyongera Byabakama ne banne ekisanja yawandiikibwa ng'ebula ennaku bbiri ekisanja kyabwe okuggwako. Kuba constitution ekugamba nti emyezi esatu ng'ekisanja kyabo abali mu electoral commission tekinnaggwaako ng'olwalonda. Babawadde ebbaluwa zino nga wabulayo emyezi ennaku bbiri ekyo kimenya ssemateeka. Kati ababaka basabye akakiiko ka paalamenti abasunsula abo bonna abalondeddwa mukulembeze w'eggwanga okwetegereza ensonga eno. Akakiiko ka appointments committee kalina okukola omulimu gwako. Nze mbakubira mulanga nti batunulire ssemateeka kyegamba. Paalamenti kyetaaga ebitunulemu bulungi erabeeka ebigaana amateeka. Be baalonze tebakemebwa ne bagamba nti bajja wano mu appointments committee okubakakasa. Ne Justice Byabakama ddala bw'aba Justice, kuba ekigambo Justice kitegeeza bwenkanya, nga ddala alina obwenkanya bwe munda muli mu mutima yalibadde takkiriza kuddamu kumulonda. Yombaka wakaima Musoke Nsereko wa munisipali ya Nansana asambira mabeganga jansi oluvannyuma lwa Kasule Sebunya bwe babadde ku mbira nnyo by'obufuzi okulondebwa ku bwakomisona. Ono agamba nti akalulu akajja agenda kuyitawo nga tavuganyiziddwa nti kuba talabayo omuntu mulala yenna asobola kumunyeenya. Era nze ndowooza nzenzekka mu bammemba of parliament abali mu Uganda agenda okujja nga ndi unopposed. Asabye Sebunya obuteerabira bantu b'e Nansana mu buvunaanyizibwa obujja. Ate era tumusabira akole emirimu emirungi ku lw'eggwanga lyaffe n'ekitundu kyaffe nga Nansana, era we are proud of him. Ekisanja kya bakamishona b'akakiiko k'ebyokulonda kiba kya myaka 7 ng'era omuntu tasukka bisanja bibiri. Bakamishona abasuuliddwa kuliko Peter Emrod, Natharine Tomaro, Haji Mustafa Sibagala ne Justina Hebwa Mugabi. Fred Kajubi yakusakidde eggulire lino.